Kaboli mu district ya Mayuge nga bakulembeddwa mu ssentebe w'e Bukaboli Hamza Isabide beeraliikirivu olwa ggoonya n'envubu eziva mu nnyanja ne zityaba naabwe n'ebirime ku lukalu. Isabide yagambye nti envubu yaakakwata abantu babiri mu mwezi gumu ne baluma emikono n'ebigere n'asabye ekitongole kya Uganda Wildlife Authority okubayamba. Engeri enanda yayidula enanda yali ebirime eby'abantu era envubu yevaayo etandise okugema abantu mu mwezi mulala guno yakagema abantu babiri yabakosa. Analinga ndikwewuga yaida ya mbaka ekigere wevo kumba ekigere yaida ya baka ekigere chini wevo kukigere chino yaida ya baka kuna mkono na umuto ya mula ya gaita chini. Emmanuel Dombo Walia amyuka sentebo kumwalo gwebu sitema agami ntie mvubo ziku atabantu wabagendo kufuba no kuchima amazim kuba gonya efuse gonya mvubu dafuka mvubu lirukuli ya duma mabene osa setu saba chitongoli cha Wildlife Authority eide yamba batyami baife kunsonga ye bisolo ebyomadi bananga abaudi life ndikusaba eranga nkubo mulanga gane wange kitumbezi nga kumwalo egonya nemvubu dimaza abantu bange bino isabiri abyogedde bagabira abantu abakosebwa okuboga kwenyanja na lubale nabalino buladde bwebigenge kudwaliro lye buluba mugombola ye bayitambogwe emmere yabaweredde office ya prime minister nga yasakiddwa mbaka wa Bunya East waira kyewala bye majegere lwaleero tufunye akawunga tani 20 ze kilo emitwalo 2 za kawunga akabando obaka kasoli mtwala omukisa okweyanza government alala ni kondala okutwala majegere okwirukira kwa bantu be Bugoto. Majegere asubiza okulaba abawuwa we batuuse n'enteekateeka ey'okutangira envubu zino okulya abantu. David Kibuka yakusakidde guli.